sicha bwenkanya gwo kweyagaliza anti gwe weka gwo opposition atenge bibine bilala wabisangawo obo bwa dictator bwenyine nechirala otuma abana abato bavuma bakulembeze banno gwenga we kwese ate okoze sabulimba amazima gali nti ekibiina kya NUP kiri fake jagala abana Uganda bamanye nti nze bavumye nnyo mu Uganda buli atakanya nange ampa iriza oyo bamuguze simanya kolya NRM